oyesa kyanaku oba kyasanyu eriyo yakyagala ate nga kyanaku kwoli atakyagala abadde amwagala nnyo abadde alowooza nti is untouchable finally bamukutte. Musajja ono bamuyita Fred Lumbuye abadde I think blogger wa Noop. Interpol yagenze maaso n'okuba nti mukwatire Turkey. Jjukira nti we mukwatidde nga Uganda egezaako okuba nti emusimulamu oba esimula citizenship ye okubeera nti si munnayuganda. Lumbuye azze akola ebintu ebyenjawulo ku internet okuma especially predicting abani abagenda okufa era azze ng'abika President Yoweri Kaguta Museveni ku gatane Kabaka okubeera omufu. Wano nno ba political analyst bazze bagamba nti oba awo ono agezaako ku insinuating situation bannayuganda baveeyo batabuke era nga bamukwatidde mu Turkey Istanbul ng'agezaako kuba nti agenda ku embassy ya Uganda okurenewinga passport ye yali emaze okugwako. Yasooka n'ateekayo application bwe kityo ne bagigaana. Yes, ne bagigaana. Of course ne bamuswama lwabadde lunaku lwa joint apa yamukutte era ng'embuzi tugenda okuba nti tukutuusaako why Lumbuye has been hunted for all these years and why is he arrested and when should we expect to see him in courts of law. When is he coming back? Mhozi yamuwoninga ki few months back ne bakibe ya meeting way back okuba nti bakugezaako okuba nti bafuna omusajja ono amanyikidwa nga Fred Lumbuye. Atukwaniriza ku mutuku waffe muganzi okumanyikidwa nga Mukamana amannya n'eddoboozi wa Mutantambi Jimso Rich Boy Maxud Junior. Webala kuba nti otambula nange gwatambula naffe kumala ebbanga lyonna. Ngenda kusaba ogenda maaso n'okuba nti osubscribe n'okuba nti otufollowinga ku mikulu gyaffe egy'enjawulo emirala ogezeeko okufuna information eva mu ggwanga lyattu Uganda, especially mu current affairs kogata entertainment. Ensi enyogodde ensi nyinyogovu olw'okukwatibwa kwa musajja mukulu amanyikiddwa nga Fred Lumbuye. Fred Lumbuye abadde opposition blogger naye nga ebituufu byakola ebituufu tebimanyikiddwa nani gwakolera abadde tamanyikiddwa. Fred Lumbuye yasobodde okuba nti akwatibwa ettaka last night ne Interpol naye ng'ate ono yavaayo n'atiisatiisa omukulembeze w'eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni Kogata ne mutamanyi wamanyikiddwa nga Muhoozi Kainerugaba ng'abagamba nti bamala biseera tebasobola kuba nti bamukwata kubanga tebalina maanyi gamukwata. Few months back before elections, I think about after elections, General Kainerugaba Muhoozi yasogera maaso n'okuba nti amitinga abamu ku ba security officers abava mu Turkey ne babako bibanyumyamu era nga kyategerekeka nti omusajja ono yali hunted. Lumbuye yazze ayogera ebintu ebimu nga bibaawo ebimu nga babibuusabuusa naye kyasinga okumalamu bannayuganda amaanyi n'okuteeka okuthreateninga security ya Uganda kwe kuba nti predictinga okuttibwa kwa musajja mukulu amanyikirwa nga General Edward Katumba Wamala era n'agenda mu maaso n'okuba nti akubibwa amasasi layita nga buli omu yeebuuza ono akolera ani bani baakolera. So kino kyateeka security y'eggwanga ku bunkenke era nga security yagenze maaso n'okuba nti emunoonya bwe twogera bamukutte. Interpol oba International Police yasobodde okuba nti emukwata. Lumbuye ateeberezebwa okuba nti akomezebwawo ku butaka wano asobole okuba nti afeesinga n'emisango egy'enjawulo era nga egimu gye tusuubira okuba nti bagenda muteekako gwe kuba nti ogw'okulya mu nsi y'olukwe kubanga yagenda maaso n'okugamba nti Bishop agenda kuttibwa, Shenu Muzata agenda kuttibwa n'abasigaddewo. Unfortunately enfa yaabwe yasobola okuba nti etegeereka abiva maki waliwo propaganda mungi nnyo eyakolebwa ku ebyo ebiseera. Nga munnamawulire nasobodde okuba nti nekenenya ensonga eno nensobola okuba nti ngilondoola paka lwe nagifunye. Saagala kwogera bya nsimatu nange oba oliawo ebisobola okunnyingiza mu kkomera kubanga nange nina famire y'okulabira n'abantu ab'enjawulo naye kino kibeere kyakuyiga eri babloga bonna eri ensi yonna especially bannayuganda. Lumbuye abadde ali untouchable mu Uganda especially ng'abantu bamwagala nnyo alina following y'amaanyi nnyo era bw'ogenda ku mikutu gye egya Facebook kugata YouTube Lumbuye abadde w'amaanyi nga oba oliawo abantu balowooza nti yesuubi abadde akolera nnyo omusajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine naye kati ssaawa zino yakwatibbwa. Ekibuuzo ekyebuuzibwa omukulu Fred Lumbuye abadde akolera ani n'ebigendererwa ki byabadde alina ku ggwanga lyattu Uganda. Kuba bw'otunuulira nti ebituli ebibadde byakuba mu security ne meeting ezibadde mu State House ziye zagamba nti zibaddeyo
twetaaga okuba nti buli omu azimanya ani yali yazimusindikira oba oliawo mu ebintu bwe bityo ebisigaddewo kubanga sofa ebintu ebyateeka bannayuganda ku bunkenke oba oliawo n'abantu ne batandika okuba nti baflying out of the country nga balowooza Uganda teri safe. Atwalaba abantu bangi bagenda mu America, abantu bagenda mu Kenya, abantu bagenda e Rwanda, abantu bagenda mu nsi ez'enjawulo okuba ebyeyo nga bagamba Uganda teri safe after elections. Now omusajja ono bamukutte ekyebuuzibwa what is next for him because all along abadde agamba nti tewali asobola mukwata era ng'agamba nti bakolera bamaanyi mu nsi yonna. Waliwo olugambo olwafulumizibwa nti obaoliawo baali bamuggyeeko citizenship ye Uganda oba obutuuze mu Uganda ng'agezaako okuprocessinga obutuuze mu America but unfortunately bamukwatidde mbu ku embassy ya Uganda ng'agezaako okugenda ku renewinga passport ye era bwe bati ne bamulya. Bwe twogerera akomezebwa ku butaka asobole okufeesinga emisango egy'enjawulo. Mbala kutambula nange bampita Ntambi Jimso kankomewo.